وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد. وتنا مجفقا الله سبحانه وتعالى كاكسانتي ياسين زبان بتوفيقا مسوا سوكسا سنين بكم كما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي نابو ونابا نابو بي دو برنغا مغوي بي اسمسا توسو ناكو توسين كان الله سبحانه وتعالى تشاغينا ما سنجتبت في روضة المتنزح شرح بداية المتفقه نغا تشاريكو كتاب الصلاة مروندي يوغو سيمبيا يو توا سيمبا يو وكرابا amateka ebikwatagana ne salatul eid twatandika salatul eid oba salatu al eidaini eswala ezaidi ebiri mrundi ogwasemba yo twakoma era twasemba yo kulaba obujulizo obwogera ku swala ezo olwayo netubiranga tutandika ku adabu wa ahkamu yaumil eid empisa na amateka agakwatagana ni swala ya idi. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala, muallif rahimahullah ta'ala ya gamba yustahabu kiri sunna al-guslu lil'idaini, okuna aba ilio mtu agenda kusala idi ebiri ya sunna jatani kanayo umateka aga swala ya idi oba idi zombiri kiri sunna ku muntu agenda okusala idi okubeera nga anaaba. Olw'obujulizi an zadan qala agamba sala rajulu aliya radiyallahu anhu anil ghusli, omusajja yabuuza Ali radiyallahu anhu ku bikwatagana okunaaba. Qala namugamba igtasil naaba kulla yaumin buli lunaku inshiita inshiita obanga oyagadde. فقال نعم قام بلا الغسل الذي هو الغسل تجيزو كنابا كبايتا وكنابا اما كل ما تيكا غفي اقوب السلام يا با تجيزا. قال نعم قام با وكوكوبيدا و بو تجيزو كفو كنابا كسنة كما تيكا غوب السلام يوم الجمعة كنناكو رجمة ويوم عرفته nolunaku lwa Arafa kiri sunna okunaaba kunaku lwa Arafa kasaluyingirawo kiri sunna omuntu okubeera nga anaaba kunaku lwa Arafa. Wa yauma nahri nolunaku lwe tusalirako ebisolo lwe lunaku olwa idi al adha. Wa yauma al fitri nolunaku olwa idi al fitri eyokusibulukuka ng'oggyeko ennaaba ziri eza iza janaba ne omchalo kubanga atukudde wama ila dhalika. Wabula naba ezidake za sunna izagalwa ennyo eri omusiraamu zikola zezo Ali radiyallahu anhu ze yanyonyola eyamubuuza. Wakadhalika obujulizi obulala obulaga nti kiri sunna okunaaba ku nnaku lwa idi annafii, obujulizi obuva ku Nafii. Nafii ono maula ibn Umar yali muizi wa Abdullah ibn Umar era yali atambula naye mbiseera byebisinga era abamanyi ba hadisi bagamba sanadi esinga okubeera entuufu mu asaniri za hadisi esanadi yonna gyowulira ng'erimu Nafii an ibn Umar ng'agijjaku ibn Umar bagamba yesinga okubeera entuufu. Balina bwe bazoogera ne bagamba sanadi eyinza okuba eteekwa okuba ng'erimu Imam Shafi'i, elimu Imam Maliki ngegenda ku Nafii negenda ku Ibn Umar. Ibn Umar najitusa ku Nabi sallallahu alayhi wa sallama bagamba sanadi yeyo hadisi kyasinze okubeera kawi enywevu erenzito ennyo. Nafii Ibn Umar yalazama nnyo Ibn Umar ebiseera ebyo byonna ebisinga ahadisi yazitutuusaako ezikuva ku Abdullah ibn Umar. Ate Abdullah ibn Umar yali azama nnyo nabbi, obufu bwa nabbi yabukwatanga luta ku luta, kigere ku kigere. Era abamu mu bamanyi
bagamba bamukazaako kanu yusamuna hu bi athari rasul bali bamwita bufu wa nabbi Abdullah ibn Umar bufu wa nabbi amakulu buli kyonna kye yakolanga nga yashijja kumbaka alayhi salatu wassalam kati agamba anna ibn Umar mukama wona aitwa ibn Umar kana yaktasil yawm alfitri yali nga anaba yanabanga rubeerera ku lunaku olwa Idi alfitri eyokusibulukuka kabla ayagudua ila almusalla nga tanaba kukeera kugenda awasalirwa Idi. Qala ibn Abdulbarri imamu ibn Abdulbarri oyo abu Yusufu imamu almaghribi yomukuba manyi abebitiibwa ennyo mu maghribi msajja yayawangaleyo maghribi naye nga olwokuba yali ku sunna ng'ebigambo bye byonna bikwatagana n'ebya Ibn Taymiya ate omusajja eyali eno musaidi endalira ekyabamanyi yekimu ku bye baayogeranga nga bagamba enkizo y'aba ahli sunna omusajja abeera mu mashariki ng'omulala ali mu maghribi naye nga bonna boogera ekigambo kyekimu okwawukanako n'abazuula bo bayiya buyiya singano weli nga gambye kirala ekikwatagana ne bid'a z'ensi yaabwe ze baagala n'owo maghribi nagamba birala ebikwatagana ne bid'a ati bo ze baagala zinywere mu nsi yaabwe kubanga bazisanga ne bakitaabwe wamma ba ahli sunna kwobategerera abantu abali ku kituufu omusajja bwabeera mu mashariki oba sharqi afriqiya n'omulala n'abeera sharqi urubba bamubuuza n'awa fatuwa ng'oli gye yawadde yennyini kubanga bososi yaabwe eryemu alkitaabu wassunna wamma bano seeka waffe seeka gundi seeka tariiki yagamba seeka gundi yagamba balina baseeka tariiki simanyi tariiki iraweena simanyi tariiki libatwala weero nosiŋŋala seeka tariiki kaza seeka tariiki kaza seeka tariiki kaza balina amakubo mayitirivu oba gabatwala waabo abasajja allah yasinga okumanya kati baali sunna baawukana ku balala bonna bo masdaru yaabwe eryemu alkitaabu wassunna n'abaatusooka baategera batya eyo nasu kyoba basiŋŋana fatawa zaabwe tezaawukana baabuuzanga Albani rahimahullahu ta'ala ku nsonga ezimu naddala ez'abakhawariji n'ebirala ng'ali suriya naye ng'abaddamu ekigambo ne babuuza sheekhe Ibn Baz naye n'abaddamu kyekimu kyennyini nga sheekh Albani kye yabagambye kitegeeza nti masdaru y'aba abali ku sunna eryemu bayonka wamu n'erizatusi ze bafulumya zirina kuba zeezimu tebabeeramu tanaakudhu tebakubagana kati ono imamu Ibn Abdulbarri mumanyi w'amaanyi nnyo era asinga kuweereza amadhabu ga imamu maliki yagakhadama nnyo yagaweereza nnyo mu kwongerayo erimu ya imamu maliki era bamwyita madako nnyo mu kurajjaha ebigambo bya imamu maliki senga bibasibye enkalu bagamba tugende wa imamu Ibn Abdulbarri oba imamu Al-Qurtubi tulabe bagamba kiku ekyo ekigambo batusalirewo ekisinga okuba ekituufu kati agamba imamu oyo nti ittafaku agamba ittifaqu alfuqaha okwegatta kwabakenkufu bannayirimu ittifaqu alfuqaha okwegatta kwabafuqaha ala anna alghusula kugamba nti okunaaba lilidaini kuyidi ebbiri hasanun kirungi nnyo liman faalahu eryo yaba akikoze bigambo biri mu kitabo kye kibayita al-istikaru liimami Ibn Abdulbarri yagamba ittifaqu alfuqaha okwegatta kwabakenkufu bannayirimu abakyalla mirimu yaabwe kuli ku kigambo ala anna alghusula nti okunaaba lilidaini kuyidi ebbiri hasanu kirungi liman faalahu eryo yaba akikoze sunna eyokubiri sunna zaidi yustahabu kiri sunna kyagalwa ayalbisa ajmala thiyabi au ajmala thiyabi omuntu okwambala engoye ezisinga okuba ennungi kiri sunna omuntu kunaku lwa Idi okwambala olugoye olusinga okubeera olulungi an ibuna abbas radiallahu anhuma hadisi eva ku ibuna abbas qala agamba kana rasulullahi salllah alaihi wasallama yali lubeerera omubaka wa allah yalbasu yauma alidi ku lunaku lwa Idi burdatan hamra asuuka emyufu olugoye olumyufu kati wano olyajja agamba olugoye olumyufu nga abamanyi abamu bagamba terukkirizibwa
ku musilamu kubeera nga alwambala. Abamanyi baddamu ku nsonga eyo, imamu hatta Ibn Hajar ndowooza yagamba nti olugoye olumyufu lwali lwogerwako wano lwali lulimu lumikisingiddwamu kala endala, lwali lulimu obutonyeze oba langi endala nga zeetabudde mu myufu. Wama emyufu eri khalis nga teriri mu kantu konna kigaanibwa omusiraamu okubeera nga ajambala. Olugoye lwonna olumyufu musajja talwambala, omusiraamu lwamugaanibwa. Kati wano nabbi okwambala olugoye olumyufu, ne Ibn Baz yagamba nti abagaanira ddala omusiraamu okwambala olugoye olweru emanya olumyufu bwe baatuuka kweno hadisi bannyonnyola ne bagamba olwo olugoye olwali lwogerwako ku mulembe gwa nabbi lwe yali ambalanga lwali lutabikiddwamu kala endala. Baluyita lumyufu olw'okuba ye kala yali esingamu obungi. Naye nga kati ng'oyo omuntu bw'ayambala ekitambaala bwe kityo, bila shaka oli wakirengere wala, agamba ayambadde ekitambaala kiki? Kimyufu. Naye nga hakikata kirimu ki? Kirimu kala endala. N'olwekyo ekyo tekiri kimyufu nti kiri khalis, kimyufu kyereere. Wabula ekyo kimyufu ekirimu kala endala. Wabula yutlaqu alayhi alhumra, kiyitibwa ekimyufu olw'okuba kala emyufu yekola ki? Yesinga kumu obungi. Naam. Olugoye olwo lwali lulungi nabbi lwe yambalanga. Kala sheikhuna hafidhahullah min almuslimina, sheikha agamba kyewuunyisa, min almuslimina mu basilaamu, man la yalbasu aljadida, mulimu omuntu nga yetayambala lugoye lupya, illa baada solati alidi, amala kumala kusala sola idi n'akomawo n'alyoka alweyiwamu. Alika lugolo dinga luli awo lubobera alutadde ku hanga nakangende mu sola zino engege zirimu okuvunnamavunnama. Lugoye lwange sikulwa lukola ki? Lwonooneka nenvayo nga lwezinzezinze. Kati kanduleke wano mmale bulungi okukomawo ndye bulungi emmere yange ndyoke njiwemu ki? Olugoye ngende mbakange buli anandabako wesaza akawero jama nga kati aba bakanga bote bamanyi kigendererwa kya lunaku lwa Idi. Engoye zaaleka zigolodde bulungi azitadde wali wabbali, ayinza n'osibawo wazitadde mu kasitoowa sikulwa aba wazitaataaganya n'azisibirawo engoye zaale kati ziri safe. Agenda n'asaala bulungi nnyo munnange, bw'amala okusaala Idi n'akomawo n'alya bulungi akamereke n'ayiwamu n'alumba. Sheikh agamba nti hatha khatau, eyo nsobi nnene, bali yambagi kigwana ayatajammala fi salati al-Idi, omuntu okubeera nga yenyiriza olw'essala ya Idi, yenyiriza lwa kusaala, yenyiriza lwakubeera nga agenda kusaala, so si kwenyiriza lw'abantu bamulabe tigundi yayiyemu akagato aka kanvasi akapya n'agula ne t-shirt n'empale eya jinni hakati anyiridde n'akamala. Si ebyo ebyo si byebifuula omuntu okuba nti ku nnaku lwa Idi anyumye, nnaku lwa Idi lunyume ng'ogenda kusaala. Abamanyi benyiririzanga ibadaati, tebenyiririzanga bantu bakolaki babalaba mu makubo. Wala Imam Malik rahimahullahu ta'ala kimwogerwako nti bwe yabanga agenda okusomesa ng'ayiwako ejjubba ye esinga okubeera ennungi ey'ebbeeyi wa ne kalansuwa enkofiira, era Imam Malik enkofiira emugibwako nnyo nti yayambalanga kalansuwa ng'ayiwaka kalansuwa ke n'ateekamu n'ejjubba ey'ebbeeyi n'ayingira ne bamugamba lwaki okulaba otyo, n'abagamba olw'okuba ngenda kwogera ebigambo ebyamutume asinga okuba ow'ebbeeyi, ebigambo ebingenda okwogera olw'okuba nti bya bbeeyi nange nina okuba nga mbinyiriridde nga ndabika bulungi. So si kunyirira baki bantu, so kalansuwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala yajambalanga. Sunna eyokusatu mu sunna za Idi oba taqiya, balaba kita taqiya naye nga kalansuwa ze zino ezimanyikiddwa zebambala obutali buno obw'obutuli obwo sibwebo sibwebo yebeera terimu obutuli. Yustahabu kiri sunna aklu tamrati qabla alkhuruji fi lfitiri ila almusalla, kiri sunna omuntu okulyayoko ku ntende nga ziizo qabla alkhuruji nga tanaba kufuluma fi lfitiri ku Idi ya okusiibulukuka ila almusalla nga tanaba genda kusaala eswala nga tanaba genda mukifo wasaalirwa, kiri sunna ku Idi eyo okusiibuluka omuntu okulyayo ku ntende nga ziizo.
وبجلزي عن أنس رضي الله عنه قال قام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلي ربير بك لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات نتكيرا كجندا وبسال يدي نكتوسا نمزوك ليأيوكو كنتين دي. وكذلك ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس قال قامبا إن استطعتم بمبغى مصود ألا يغدو أحدكم يوم الفطر ومممو وبتكيرا كجندا كسارا الصلاة يا عيد الفطر حتى يطعم فليفعل اكتوسا غمزوك باكو كاليا فليفعل اتشكولينغا ومم وابانغا صبرا وكباكو تشاليا غتنا غيندا كسارا الصلاة يا عيد عبد الله بن عباس غامبي ابيرينغا تشكولا سنة يوكنا يستحب التطيب للعيد تشاغالو انيو الاشري السنة وكباكا وو kurunaku olwaidi era hadise va kunafi ngotwarabi maula ibn umara radiyallahu anhuma agamba qala ibn umara yali ibn umaru yashhadu salata alfajri ngajana sare sala ya fajri si ya subuhi mali imami ngajisara ne imam thumma yarji'u biyamalanga naddayo ila baitihi eri enyumba ye fayaktasilu nanaba guslahu urunabarwe minal janabati ngalu lyo lwajanaba yennyini amakulu sifa chategeza sifa yorunabarwe yanaba ngolo ngefanakana nga sifa yorunabarwachi olwajanaba wayalbasu ahsana thiyabihi nayambala engoyeze zisinga okubeera ennungi wayatatayabu niye kuba akawowo biatyabi ma indahu mukawo wakasinga okubeera akalungi kwobwo bwaba alina thumma yakhruju oluvanyuma nafuluma hatta yaatiya almusalla natuuka awasalirwa fayajilisa fihi natuula mu musalla awasalirwa wano aliwo ekyokuyiga abantu kyebagwana okumanya abasomesa abaana baabwe eddiini nkizabi wano mu hadiisi eno ono Abdullah ibn Umar yajjanga n'asaala ne imam sola ya idi n'addayo awaka n'anaaba n'akomawo n'ajja era n'atuula n'alinda imaamu ajja abasaaze wakadhalika ne Anas ibn Malik oli akulembedde waggulu yajjanga ne bamusaaza essola ya idi era yorusi Anas bwe yakaddiwa ngaazibye n'amaaso sala ya idi bwe yamuyitangako ng'agamba omuweereza we ng'abasaaza awaka salatul idi kuba yalina abantu bangi wano nze kye ndabawo bano basahaba baali basahaba bannabbi naye nga balina imam nga babasaaza busaaza basahaba naye nga babasaaza ekyo nze mba ntegeeramu nti si buli muntu asoma obuwalimu oba asome eddiini kyalina kuba imaamu bwekitegedde si buli abeera awo ng'amanyi eddiini kyalina kuba imaamu era ebimu ku bizibu bye tusinza okufuna mu Uganda kyekyo buli muntu yenna eyasoma eddiini abantu bamulowooleza nti alina kuba ki imaamu alina kuba mukulembeze kaakati era omwo mwe muva okufuna abakulembeze abatali bannaddiini ng'omusajja yeddiini yagisoma naye yinga si munnaddiini kale ne mulyoka mumuwulira ne mubusomyo ng'abajijiira ayinza okuba imaamu nga yasoma obuwalimu n'abumalayo bonna naye nga ye si munnaddiini kati imaamu n'abafuukira ekizibu asobola n'okuba omwazinyi nga musajja mwazinyi yasoma obuwalimu naye nga si munnaddiini naye ng'omwazinyi jama yabafuukira ekizibu ng'agamba ne imaamu ne mwanguya okuvaawo nze njagala kuggalawo ng'ebintu byonna biri mu mikono gy'ebyomuzikiti ogwo byonna biri mu mikono gya muzikiti imaamu bwe olwalwamu nti ali mu ddalasa imaamu nga adda wali eri nkoze mutya imaamu nga muludde mu nnyo nyakusibawo nyagenda ku bintu byange nyakusiba nyagenda ku bintu byange ng'ayimirira wali era abazingako n'emikeeka tulina gye twasaazizeeyo kaalububbwe eyo
Nedwa yetu chali yao, nga yetu mika kati baji jida, uliya kusikana kuchigire changi. Nga mika kajibuwa baji zinga kukadao. Tuve wana, nga mwana tuve wana. Kakati, abantu obuzi wetu inafe tulowoza buli asoma edini, aina kuba atusaza, aina kuba mkulembeze. Aina kuba imamu. Ito ulusoma asoma boti, abantu bana aliku kake katoyo watu sawo, agwano wa mufti. Ani yaba ganti buli asoma agwana wa mufti. Wewe una msaji ya ugirawe mabigeyo na aliye yu kusipimu kansa yu. Na gamba, msaji ya abrijo, niwe bambuza bubuza, ania inzo kuba mufti gole ngira. Ndaba senjara. Nechi nechigambu shia yogedi. Hati mojuru de wawo. Hati yoyo msajia watu. Yale oza msajia yali akede kumachanga asomerizo wa mufti. Yambu shine chigambu shia yogedi. Eche chifache filiza. Watu vya gamba. Watu vya gamba. Eche chifache filiza. Hati wewe unya. Mchilaba. Kati abantu mubaru oza buli asoma. Nini kati ya atusi kubwa imamu. Kato ya somi, atuse kuwa kazi. Obobo wa mufti. Kato ya, betunuli ya ba mufti. Tetuinza mubo samasu. Sibuli ya sumanti ya sumeza wa mufti. Waliwa bantaba sumesa, haba sumani batagere dini, basumesa haba silamu, toka liwa sinka na Allah. Ngachi chukechi basumeseza. Ngatibaga la yochifu wadineji. Ngataga la yochifu muzikitiku na wadecho wazini. Ninga wajawe dini ya jisoma, ya la kusumesa haba silamu. Chikomao. Matani na chifocho, nacha ya garambu silamu. Jasi yechi muruma. Kutusa dini ya Allah ya abadu ba Allah. Inqadhu nufusi minal halaki. Okutase mioyo kuva mkuzikirira. Echo chisinge bifobyo nabi bakuwa musimuno. Okutase mioyo java nto kuva mkuzikirira. Chisingo wa imamu. Katila chuvola babantu bonna bebabe la kumizikiti yao. Abana ni basumo wa imamu basatu. Mwana wagundi asumye wa seka. Nugundi asumo wa seka. Nugundi asumo wa seka. Kati abantu bonna wakuru kuru bata ndiko kwela likira abana bano. Kati atoyo mwana wani oyu. Wagundi. Aha. Na hii ndaba, hizi okuwa jirida. Ati ono wani ono. Bajia kutusumbuwa banu. Baga la kufao baseka wani. Kakati ulao na msumi seze dini. Na msumi seze dini. Bari kabu naba abakulachi. Aba teka teka kuja wanu. Sibu babira likira seka wani ka. Uwa luo zabana ba msumi seze dini. Baina ukulemida mubichi. Mubifobia mwe. Wallahi banu basuhaba bari mamanyi. Banini bachi. Mabajia ni babasazao. Ewa la banu uli suhabi kubasaza. Na gamba kumimbi kwa Marwan yabasoka kutuba na maana na basaza na mugamba nabi sallallahu alaihi wasallam tiyakola bwati nabi kusola ya idi yasoka ngatusaza na maana atukola chi na tusomela kutuba nga sahabi ya mugamba atuli kwa gamba si sahabi na mugamba abantu bachuka hata abantu bachuka naye kamba chusize bituma rusanga bagenda kati naye kansokemba kutuba yange ebigambo byange byo nambi bawe ati ndio kemba sasa. So habiti ya daminaka. Katitegezo ni yalimu manye kusingono. Hali wago. Katavanta wa mboche bategera mbuli asome dini. Aina kuba mkulembeze. Neda. Abantubanji basome dini. Ni inga bosiba na dini. Erecho kula vila kuchangu kuhinzo chitegera. Maahidi. Oba madari saka someso edini. Obusilamu. Abana babira ubu nanga basuma obusilamu. Bona bali kumahadi yeyo. Sibe chiri. Necho gabo nanga babira ba imambo mzikiti kwa mahadi. Mubana ubalunda mwani imamu mkulembeze wa masjidi na naibu we na amudako. Elezo uwewaka kasanti abantu basu lukusume dini ngasiba na dini. Mumadari si agasume sobu silamu. Nema ahidi agasume sobu silamu. Mubamu abasume dini inga atiba bo kamara. Inga babiro mmaadi ukamara. Mwana inga batigomia. Inga asuma dini musuma na inga babulichino nechi musalam masu. Uchitaba. Banji baba. Ati nechi singa kwecho. Fetusuma ina abantu banji nyo maahidi ya sobu silamu. Hata ni kujamia. Nga mwana asoma dini inga tasara. Bani nge swale mkarubira. Nge swale tigomi uli ukufa. Nga tivaka ya dachi gambu kusara. Nga basoma dini. Katabu basoma dini. Nga siba na dini. Abamba zadi bebaba kakati kayo. Bana banji mtuwa ya badanga. Bana bali yo banji. Baku wata Qur'ani. Bali na mujami ati za abusilam. Ni umana ganzi njaka kufanu genda Canada. Jitata yante kambino. Sibigwa. Yao ya gala genda Canada, ya gala genda UK, ya gala genda US. Anuonyechi, buwana, mutamani gundi, mutani wa msiramu, mbumari. Katibino babi muteka mbutesi, katiabantu wabu, mwebavayo, mworuja kucharonga, mga, hey, mutani wa gundi yaze, ajatu sazi. Yete ya sumi labi ya kubasaza.
katika mwa mwa wa imamu nabalaba nga mwini mwa kantu kekaya gado bafu na mwa kari tayari nga abategula nga abasaza wabategula kubwa yeji kikulu chiku tegula ya gala sende na abasaza niwa ndi mitu ya fani ya biba kumba abasaza ta yinjini ya abitegula abantu wabamu baso medini nga siba chi siba nadini chuma sila mbeo yugada bachige nti sibu lebana betuwelela ne basoma masomerege dini baina kubaba kulembeze baba sila waliwo omuntu asome dini nga yegenda kumuyamba asinze Allah bulungi. Waliwo omuntu asome edini nga yegenda kutuyamba abere mutemi wa nyama mulungi. Mizana tuwe nyama ngeri maridadi risafi terimu bigambo byonna ajja ku ngente bwe banyama mvuta subura bagisaze tebategedde nge dini yekola awo kutuwa nyama nnungi. Obo kiraba waliwo omuntu asoma agenda alongosa abantu mu dwaliro nga munadini alongosa bulungi. Omuntu asoma edini agenda akole mu famasi atuwe ddagala nga lyeryo tajja kufera nge dini yetu yamba mu kuba nti atuukirize okuwa eddagala ettuufu akujjanjaba mu butuufu. Okiraba ninga yasoma edini naye nga edini ye weyina okukolera wali mu kujjanjaba bantu ng'akola omutima gw'eddiini mu kubajjanjaba. Okiraba abeere munnaddiini eddiini ye tuyambe ku ddigi ye ku boda boda nga buli ky'omutuma akituusa nga bw'omugambye tayina kyayinza kulyakula tayina kyayinza kulyazaamanya naye nga yasoma eddiini lekaga nti omusajja yasoma eddiini ataali mu famasi naam eddiini agikolerawo muleka agikolerawo mu famasi omusajja yakola eddiini ataali mu ddwaliro alongoosa naam naye mwe bwe munaalowooza nti buli asoma eddiini ayina kubeera mukulembeze ogwo muswiba gwe mutuleetedde n'abakulembeze mu basomye eddiini tulina bakenenula mu bukenenuzi ti bano bonna basomye eddiini naye ono anaasaba obukulembeze nti ono tanaasaba basi nga wadde eddiini agiina naye eddiini ye muyamba okutukuliza abaana awaka tusindikeyo abaagala okuwasa ti omusajja oyo akuza bulungi abaana be mugende muwasaawo waliwo ki waliwo eddiini ng'ekyo kyokka eddiini ye kyetuyamba okitegeera n'olwekyo ekyo kitegeeza nti abantu basobola okubeera mu muzikiti nga muli mu baseeka 23, 10 na 5 kitegeeza nti baseeka abo bonna bonna balina okuba bayimaamu wano la baseeka balina okujja ne basaala ne bagenda ku byabwe nabo obuvunaanyizibwa bwa bano babwanika okiraba era eyo ensobi abantu gye bakola buli olaba seeka seeka wayo badde otuwayo ekigambo seeka azze kusaala jama azze kusaala alese wali abaana bali wali mu motoka alese wali omulwadde eswala ne bagikima muleka asaala agende ku bibye oba genda omubuuzi seeka badde nawo akadakiika bagamba nti ninawo nga omugamba tafadda naye bw'ogamba bugambi buli lw'olabye seeka mu muzikiti n'omutaayiza ojja kwereetera ekizibu wano omusajja ajja kukwambalira naawe amuwadde omuzindala ogati baba neeretedde ekigambo ayinza n'okubuulira bulijjo by'osoma ng'osaaza abantu lwaki osoma kulaani enfu bwete haji gungi bulijjo bino by'osaaza abantu nze bingana kusaalira wano era nkulabire neeraliikirira gugenda otusaaza ne leero lwaki osoma kulaani enfu oyinza oddayo kamuwa katowa imamu nga teyeetegese towa museeka nga teyeetegese ayinza okuleka akugobye ku muzikiti fe twabagamba dde abasajja bwe bati mubagobe mu mizikiti naye ono yabalemerawo atya oluwombo olutalukonyeemu ajja kugoberaawo ku kituuti omuzikiti agukyankalanye buli abaseeka toyita dekaze kusaala nga abasiraamu ba bulijjo gwe imamu omuzikiti gwa nabbi ogulaba gusaaza bamaseeku babameka obayitirivu nga bamanyi nnyo n'okusinga ali eri emimbali nga bamaini nga baliyo basala busaazi byabwe ne bagenda imma n'asomesa wali oba talina ddalasa n'agenda ku bibi naye kati fe butuloza bwe tubeera ne bahufaadu 10 mu muzikiti bonna balina okujjaku wano nedda abamu bakwata ku kulaani ebayamba okusaala ewaka ekiro bayimuka ekiro basaale ne kulaani eyo gye bakwata wano banaatusaaza be tulonze be bokka balina otusaaza okitegedde ekyo naam okijje wano mu hadiisi eno Naafi ibunu Umaru yalinga ajja n'asaala eswala yaki ya fajiri nadda Abdullah ibunu Umaru Naafi yatunyumiza Abdullah ibunu Umaru yajjanga n'asaala eswala ya fajiri ma al imami naagisaalira emabega waani ng'agisaana imamu we maani imami ne imamu thumma yarujicu naddayo ila baitihi tebagambye nti yajjanga n'asaaza abantu naye ng'ate yali mumanyi oyinza n'okusingana nga wano ku mulembe gwe kumbi yali asinga irimu ono ku mulembe gwe yali awo oyinza n'okusingana nga yali asinza irimu ng'alina n'ekitiibwa ky'obwa sahaba sahabiyu ljalil yaliko ne basahaba yalaba ku nabbi ng'abasinga bano bonna kumpi abaliwo naye balonda nga imamu ng'agamba imamu waffe si buli mulungi nti alina kubeera wano la
atuna Abdullah ibn Umar yaita soba na kuingira byabo kulembeze kuba tatao yali ya muganda na mugabi kwataka no kulembeze le kanze mbamalire mwete muingira ibyo bintu nze mbamalire abe nyumba yange ya Umar idanga tasobola kuingira ibyo Abdullah ibn Umar ikiraba eroda ba gundi buyajja Yusuf gundi yata abasilamu abanji Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi buyajja na wamba Makkah na Abdullah ibn Zubayr yali sahabi kakati abantu babuza Abdullah ibn Umar kicho yogera ku Hajjaj ibn Yusuf soko tubulire kugamba sahabi wali sajja mukadda kuze yabagamba mugende mugambe Abdullah ibn mugende mugambe Hajjaj ibn Yusuf nti Abdullah ibn Umar na abana be bakuweredde gwe mukulembeze ekivaawo ekyo bakuweredde dabbo bwe tebali moro olwokano tebali moro oluki bo bakkiriza dda sebo gwe mukulu nga bo badda ku ibadati zaabo kati idhan ebintu ebirimu fitano byagala nnyo okwewala abamanyi betusuubira okusoma ko irimu omuntu ogwe tusuubira okusoma ko irimu buli tumulaba nga yenyiga nnyo mu buvuyo obulimu fitano eziri dhahira irimu yegenda kufa baja kuogera ebigambo biri mufitana atambule nazo wazunge nazo zideno zideri ngatacha asobola kusomesa kugasa basira kubanga tambula ne fitana eziriwo era abamanya abasinga fitana bwezijjanga za amanyi zirimu ekizikiza ogenda kulaba nga bo bazesa nono nya ekigambo kimwe mufitina ebetambula nga olowooza yali yogedde ekigambo naye nga towulirayo kigambo nga lwaki lwaki tayogerayo kigambo ngende fitina ndaba ya amanyi la ayina kino kyayagala okutuusa ekizito kusinga ebyo kubanga ebyo byakaseera fitano zije na zibira wakasita ni zivao. Kata tegu ilimu yo nojo noeda mwezo fitina. Sawabu kulembeze zaachi, zaachi, zaachi. La. Waliwe fitano nga abanta basinga bazogera kubuni naba zisobula. Kati fitina angeri wabuli omomu ajisobula. Yote itaka na mmanyi kuogera yuti gamu. Kubuli omu ajisobula. Nibu ugena mbalu ndi nsenene. Ha, banna. Msaja chatu koze. Ululu. Kati ichi ubuli omu ajisobula. Ebi abantu bonna bebasobula. Omumanyi atya Allah inu bile kateye. Na bile kira abu. Bayaye kubayaye atiye na somese ebirimu okutya Allah tabaraka wa taala omuyaye bayaye bane bamugusa ayo siseka akubira mbagusa omuyaye a muntu wabira muyaye bayaye bane bakola ki bamugusa ayo siseka akala chimbi abayaye gwege no somese omuyaye ali kuchalo bali kumuzikiti obali kuwa imam obali kuta mulekira abayaye bajja kumukola ki bajja kumukuguzisa gwenkero jo somese yonyo mutaja ali atata chetwa mukozere kana okuleka gwesomesa dini yo ngabo baleka obaba mukoze batya gwesomesa dini bamala kubuja twa mutemye ko mukono ne bukati atayo mwakoze bubi tete yabadde wa kutema ko mukono yabadde wa kujira bwe muti ah twa mumaze da somesa bayaye kubayaye oyitegera ne basomesa bo bamaliriza da idhan kati imamu Nafi ibn Umar agamba kana ibn Umar Ibn Umar yalinga yashadu salata al-fajri nga jana sali salata al-fajri mali imami nga jisana imamu thumma yarujiu ila baytihi rumani yedira ya wakawe fayaktasiru na naba guslahu minal janaba nguru naba winyidu liyo la janaba wayalbasu na yambala ahsana thiyabi ngweze urgweze ngweze singo kube nunji obo urgweze singo kube nunji wayatatayabu bi atuyabi maindahu ni yekubaka huo mwabu obusingo burungi mbwabalina thumma yakhruju hatta yaati almusalla nafuruma na jamu kifawa kisalibwa fayajilisa fihi natulawo musalla bacha tudde alinde imam okiraba atudde alinze imam sunna yoktan yustahabu kiri sunna lili mudhahi eri omuntu agenda okusala ekisolo kunaku lwaidi tarkul akli tarukul akli fil adhuha hatta yarujia okuleko okulya kuidi ya adhuha kumachana nalindako okulya nalindako okulya okutuusa lwanadda amasaha gano we nagasomesa gakyankalanyamuko ku bantu katono kubanga kyebaali bakuliddeko kyali nti kusiiba okiraba bwe twagasomesa abantu bakyankalanamuko abakyankana mwalimu era n'abawalimu nga bulijjo bwe kibeera mulimu na awalimu abaki ankalana bwe nagamba abantu nti kunaku lwa Idil Adha kumakya okkirizibwa okujja nga weeriridde n'ogenda n'osaala ne mbagamba okwo kisooka si kusiiba kati buli lw'obeera nga weetegereza nnyo alfaazu
enjatula ebigamba abamanyengeri gye babiwandiikamu noba ng'obitegedde bulungi kikwanguyiza nnyo bw'oba oderivelinga bw'oba osomesa kati olaba wano ne sheke kyakozeseza kino kyennyini era nabagamba ti singa mwali mwogera nga kino kino nga kyemwogera agambe yustahabu kiri sunna lil mudahi ekisooka ako nako ngenda kakonako nga nabagamba kennyini akaleese eri oyo yagenda okusala so si maka gonna so si buli muntu yenna wabula lil mudahi eri oyo yagenda okola ki okusala laba ekigambo kyagambye tarku al akli okuleka okulya eyo lafdhi likirya tagambye asiibe oba ekiwidde sekawanika agenda okusala asooka aleke okukola ki so si akole ki asiibe kati abantu baagamba nedda mwemwenonya eddiini kiki okuva edda nedda abaseka balangirira olunaku lwa Eid al-Adha tusiibako ekitundu era ne baba ku mizindaalo akawungeezi ku rediyo twawuliranga ne ku Eid eri emabega nakiwulidde nga omu ku bakulembeze ali waali bannange bamaseeka abanaasaaza abantu ku eno Eid tubasaba muleme kkereyesa nnyo bantu kubanga abantu bajja baasiibye era n'oli bwe yadde ayogera omukungu yagambye bannange mwanguyirize puroguramu zonna kubanga abantu bali wano baasiibye ne mbagamba nti ekigambo kyange ekituufu kiri bannange ku lunaku lwa Eid al-Adha ekisooka omuntu waaba ayagala okulya akole ki alye ekyokubiri bw'aba agenda kusala ng'ayagala okusala alekeyo okulya naye tetugamba nti asiibe era nabagamba mukiwa erinnya eddala mukijje kuziiba ati si alindeko oba akereyese mwogere ekigambo bwe kityo alindeko okulya okutuusa amale okusaala alyoka asale akomewo atandikire kukyasaze taibu kakati awo twaddamu okwetegereza otwajjawo ebigambo bino wammanga nitugamba ekisooka ekisookera ddala okutekuba kusiiba kubanga mushariya kibaita okusiiba huwa limsaaku kwekweziyiza an jamii lmufatirat ku byonna ebisiibulula min tului lfajiri assadiki okuva emmambi ey'amazima lwesala ila ghurubi shamsi okutuusa enjuba lwegwa taabudan lillah ng'omuntu akikola kusinzaani okwo kwebayita okukola ki kale ate bano bannaffe ab'oku Eid al-Adha bagamba nti baba baasiibye bwe bavaayo bwe bati olukomawo olumala esola bweti ne soda bamubaleeterawo banimulete soda abantu basiibulukuke mwe musiibuluka ezo saawa okwo kuba kusiiba muleete abantu bakole ki era misolo egimu soda tebamuleeta bamuleeta abantu bakole ki bafumba n'emmere nebagireeta nebagigabula abantu abantu basiibulukuke kati mu bufunze okwo tekubeera kusiibulukuka okwaddala era tekubeera kusiiba okwaddala kubanga okusiiba okwaddala tukulabye ekyokubiri abamanyi bagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyamukereyesanga okulya ku lunaku lwa Eid yayagalanga nnyo atandikire ku dduhiya ye gyasaze kubanga Eid yaabwe terwa abawarabu batera okulya ne bogene Sudan breakfast saawa 5:00 awo nga baja ne baddamu 12 ne beebaka ezakawungeezi kati saawa 3:45 nga nabbi sallallahu alaihi wasallam asobola okukomawo n'asala ne basiika akabumba oba ne bookyaki ku nnyama n'alya yayagalanga nnyo okutandikirako olwo olunaku atandikire ku saddaka ye yennyini gy'asaze kyeyagendereranga omubaka alayhi ssalatu wassalaamu si bwe kiri kakati kweyo ensonga era nabagamba nti mu shariya tulinayo ezimu ku principles ezifuga amateeka g'obusiraamu ennamula waliwo obukunizi obufuga ennamula z'obusiraamu akakunizi akamu kagamba alhukumu yaduuru ma illatihi wujudan wa adaman kakunizo kakulu nnyo alhukumu okulamula yaduuru ma illatihi kutambula neyo ensonga eyakuteesaawo wujudan wa adama mukubeerawo ne mukuvaawo oba otegedde akantu ako seeka nkakunyonyole bulungi okulamula kw'obusiraamu kutambulira ku nsonga eyakuteesaawo bw'ebeerawo nga nako kubeerawo
bwevaawo nga nako kuvaawo kibategeeza. Taib ekyaganyisa omwenge asukuru kutamira kati oli bwaleeta ekikopo ky'omubisi nga gwasuzeewo nibateekako ebikanja neki negukyukamu ne batugamba guno omuntu bwagunywa atamira ne tumbuuza atamira nti ye nga tugaa guli haram. Oli waleeta omubisi gwennyini ogwo gwennyini nga yagusogodde guli fresh naye tegukisuzeewo tegutamiza tumbuuza ogwo gutamiza nti nedda guli halali. Kitegeeza obwa haramu butambulirako illa eyo eyasukuru ey'okutamira bweberawo nga tugamba haramu bwebateriiwo nga tugamba okulamula kuvuddewo katikatuddeyo ku ekyo kyennyini. Nabbi bw'abanga yakereesanga okulya ku lunaku lwa Idi al-Adha ng'ayagala kutambulira ku ki ayagala kutandikira ku saddaaka ye oba ku dhuhiya ye gy'asaze kyekyamukozesanga ekyo. Taib kakati bwe tujja e Uganda abantu b'e Uganda basaala Idi saawa mmeka? Saawa 5:30 nnya kibwe kiri Taib naddayo awaka kati abagimaliriza kali abajanguiza bagimaliriza 5 ngojeke emizito egimu egimaliriza 2:30 nnyaawe emitono ennyo kati bamaliriza okusaba ku saawa mmeka 5 seka bamaliriza ku mmeka seka bwanika 7:00 bamaliriza kati omuntu okutambula okuva ano okudde bunnamwaya gy'abeera atuuseyo ku mmeka nnyakitundu. Taib kakati okuleeta embuzi okugisalaasala n'okugitematema n'okugibaaga aha kitagisa buddeki saawa mmeka? 5:00 mukaaga kitundu kakati okumala okusiikakaawo oba okwokyako nga ziri mu mmeka nga bali mu zuhuli aba akyalinze oyo kutandikira ku saddaaka ye oba kuduhiya ye aba akyalinze abatanalya era bamwaka tiamune tunafanja titwasiibye twasiibye lunaku lulamba twasiibyeko kiki kitundu nga kati abampe kasooda njira nkola ki bambe kasooda njira nnywa kitegeeza nabbi ekyamukozesa kiri kutandikira ku nnyama egyasaze ye hukumu bw'oba gwe tosobola kituukiriza n'okwo okulamula kuvaawo oba waddembe okutandikira okulya ku makya bakitegedde kubanga hukumu etambula ne illa yaayo illa bw'evaawo ne hukumu evaawo. Nabbi bwe kibanga ekyamukereesa nga atandikire ku saddaaka ye ku zaka ye guni duhiya ye gwe tosobola kituukiriza tegeeza ne hukumu yokereesa okulya ebyekumenyera bwerere oli waddembe okwerira naye ngaoli bw'aba kikoze kirungi n'akereesa okulya ku nnaku lwa Idi al-Adha n'akomawo waka n'alyoka alya kirungi naye tuleme kikakati ka ku bantu abantu bonna balina okusiiba era bamusiibo baalyaŋŋaniddaako abantu baganda situjja kulya ddaako kasita tugenda kusiibako kitundu si bwe kyali abalabaliriranga ddaako akaweefuweefu mulye mukaddaako akatonotono kubanga bwezinaweera omukaaga kitundu tujja kuba tukoze ki tujja kuba tusiibulukuse okiraba okumanya bannange ekyo tekiyitibwa kusiiba kino kyekigambo ekisembayo lidhawil uquli assalim eri buli alina amagezi nga malamu okugirawo ddala ekigambo ekigamba nti olunaku lwa Idi al-Adha tujja tusiibyeko ekyo kigambo bweyalala kijjawo nga amagezi go malamu kijjiseewo kino ekigambo kyenjogera ekisembayo kuyo ensonga ittafaqa al-ulama abamanyi bonna bayigatta ala hurumati suyami al-idayn nti kiri haramu okusiiba ki ekyo abamanyi bonna tewaliwo n'omu guyinzoka nti yavaako kwaga masala wabula bonna abamanyi bakyegattako nti kiri haramu okusiiba ennaku za Idi emeka era ayyamu aklin wa shurubi naku zakola ki kulya nakunywa kati n'olwekyo bamaseeka balekeraawo okukubirizanga abantu akawungeezi bannange mukole eki mujja musiibyeko olaba wanagambi yustahabu kyagalwa lilmudahi akitaddeko yagenda okukola ki tegeeza abaana babawaka baddembe okujja nga balidde bakyala baddembe okujja nga balidde ku makyoko wadde Idi al-Adha baddembe okujja nga balidde lilmudahi naawe nga toli wakusala oli waddembe okweriira lilmudahi lwe yagenda okusala tarkul akli okulekayo okulya fil adha ku Idi al-Adha hatta yarujia okutuusa nga akomyewo olwaki olw'obujulizi buno wammanga an buraida qala agamba
كان النبي صلى الله عليه وسلم يوم بكوا الله عليه الصلاة والسلام لا يخرج يوم الفطر غتفر ما كنا كروا فطري حتى يطعم اكتوسا غامزو كليا ولا يطعم يوم الاضحى حتى يصلي ونكروا عيد اضحى رويالين غتاليا اكتوسا غامزو كسالا. قال الترمذي امام الترمذي قالت وقد استحب قوم من اهل العلم ابامو مبنانيني كمانيا باغام بانتشيرونجي ألا يخرج ولا الإمام وقعي وقد استحب قوم ولا يواجهه تقول أتبرت زبا ما يزيد تلو كل دكوا بيجوز كل دكوا زجام حكم أبام مكوب ما يباشا باشا غلا ولا با أبام مكوب ما يباشا غلا كروا قوم من أهل العلم قد استحب قوم من أهل العلم جروب يمهم بأنني كمان يجا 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 بتشير السنة ألا يخرج يوم الفطر حتى يطعم شيئا وكبانتي ومنتو نكولا الفطر تفر مواكا مجهونغا ينكا لدي شتيجا نكولا الفطر ومنتو أسولو جيندو هنغا تالي تالي لاتو وليا مغان ولو الفطر رجين منتو أسولو جيندو كسا هيدين حتى نالي أشين تشون شغاني وا تشغاني وا ويستحب له إلاشي شاقا لكوية أن يفطر على تمري وكسيبرا غاسيبر كلا كونتيني ولا يطعم ايفطر يريا وياكل فطور سي فطاري وموكسيبلوكا لوكوا فطور نايبا ميتا بريكفاست نايبا جيتا فطور تغامبا كسيبر كوكو كوا غونتي لا كنو كوا بريكفاست الا ولا يطعم نوكوبرا غاتاليا يوم الاضحى كنا كوا عيد حتى يرجع عيد الاضحى كتوسان غامزوكو ماو سنه يوم كادا يستحب كل السنه الخروج الى المصلى ماشيه ومنتو كفرما وغيندو كسالا يدي nga tambuza bigere kiri sunna omuntu okuberanga agendo kusala yidi nga tambuza bigere makulu nga teyebagadde pichi pichi motoka oba enyonyi oba ekirala kyonna oba kagali ani ali ibn abi talib radhiyallahu anhu qala gamba mina sunnati kiri sunna an takhruja ila al-eid omuntu okufuruma ogendo kusala yidi mashiya nga tambuza bigere wa anta akula shay'an qabla an takhruja nokuberanga oba kocholya katonna bakugenda kusala atawa ali sayarudde il fitri oba eid al adha ochabe chuna cho tatwa uliddao achogedde kabusimba pida nanga mina sunnati chiri sunna an takhruja ila al eid okufuru mugenda kusala eid yidi chijayo gira ka ojirabyeo tewali mashi yangu utambuza bigere wa anta akula shay'an okuba kokolya kabla an takhruja ngatonna furuma kugenda kusala ولابي سنة يوم سام يستحب جي السنة إخراج النساء وكفر ميابان أبشارة والسبيان نابان أبتو للصلاة العيد وقينو كسال عيد قام أسأل أبتو هذا لابي عن أم عطية حديث فاما أم خطية أم عطية قالت أغامبا أميرنا توالا قروا أن نخرج الحيضة وكفر ميابان أبشارة نابان منبرازة وزيت السالة يوم العيدين كنا كروا عيد يبري وذوات الخدور نابا ولا باتبي جوجرو ابيبيرا منيون بانا بابي تبي الدموكاتي نتبي فرما فيشهدنا جماعة المسلمين بيبيريو بيرا بيدي كوبا السلام كونغانا كوبا السلام ودعواتهم بابيرين غابا بيفنيرا نيوك سابيروا كوبا السلام ندوزا با السلام بابيرين غابا زيفنيراكو سنة يوم نانا سنة يوم نانا يستحب شري سنة التبكير الى المصلى اوكيرا مشفا وسالروا والخروج مبكرا نكفرما كما شدرا النافع النافي يري ين قال غامبا كان ابن عمر يلي ابن عمر يجهر بالتكبير يوم الفطر غا تكبيرا ذا عيد الفطر ازليت رواتو الله اكبر الله اكبر ايزو اذا غدا الى المصلى بيكيرا غا اوغندو كسارا مشفا وسالروا عيد حتى يخرج الامام ngechachiko ya dala watu kutusa imamu lwakolachi lwafuruma najjo kubasaza fayukabbiru bitakbirihi chiyakolanga olwo nagenda ne takbira ya imamu kati nabiranga agenda ne takbira ya imamu nga imamu azze ta sunna jitusembya yo lwalero obebbire zisemba yo waqtu takbir fil idain takbira zino zitandika ddi kunaku lwaidi takbira zitandika ddi yushrau fil fitri bwebera swalatul fitri chagalwa chiragirwa takbira ezokutandika min dhuhuri hilali shawwali
kasa embonekera y'omwezi gwa Shawwali erabika amakuru omwezi gwa Shawwali kasa guboneka bwe gutya kawungezi nga tuzitandika takbira zaidi iyo kusibuluka hatta yakhruja al-imamu lis-sala okutusa imamu lwafuruma okujja okubasaza imamu wajjawati naleta takbira ne mujiddamu awezi koma teziddamu zikomawo tezisode zikoma ku asuri kula asiri ngedda jibazi komyanga edda bazongera nga mpaka kula asiri wabula imamu kasajjawati takbira nga zikomawo anizuhuri ono imamu al-muhaddithina imamu zuhuri أدام بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا الله كان يخرج يوم الفطر يفرم كنا كوا عيد الفطر فيكبر نارس التكبيرة حتى يأتي المصلى كتوسا يتوكا مكفوا سالوا وحتى يقضي الصلاة كتوسا يمر عن الصلاة فإذا قضى الصلاة يمر عن الصلاة قطع التكبير التكبير أزكماو تكماو ورفعي مر الصلاة وأما الأضحى صلاة الأضحى فيبدأ من فجر يوم عرفه تكبيرات اذ الصلاه يا عيد بويبر عيد الاضحى زتانيكا كماشا كنكرو عرفه كماشا كنكرو عرفه لتزتانيكا حتى اصل اخر ايام التشريق اكتوسا كصلاه يا راسي يو نكو رسمبايو منكو زوكواني كنياما انكو اذ الساتو امكرو ونكو لكم نورمو تليتا ole 12 ne tuleta ole 13 kuswala ya rasili ne zikola chi takbira wezi koma zitandika di zitandika ku arafa kitegeza nako 5 ku arafa tuzileta ku idi tuleta 14 tuleta 12 tuleta 13 ne tukoma kuswala ya chi ya rasili izo nako meka 5 ku idi al-adha ani ali ali ibn abi sa'id baganti annahu kana yukabbiru ba'da salati al-fajr yalinga aleta takbiru ruvanyuma la salati al-fajr yawma arafa kunaku arafa ila al-asri ngatusiza da kula asiri min akhir ayami tashriki kunaku lusemba yoro kwani kenyama enyama ro kwani kenyama kumanyi gantungo ha idde nyama bayani kanga nyaniki ichitege umukaro kwani kenyama bajani kanga gatiba kalili ya gudomu sana guji kaliza ii kujia nika wani sumusani guji kaliza tuta wana gamba mugenda kukalili ya kutenika wako msana sui ngekala paka rosara kompo ya ngabuja ii wayukabiru baada la asri wayukabiru baada la asri iranga alita takbir fi akhiri ayami tashrik ويكبرنا على التكبير بعد العصر والفجر العصر عن ابن مسعود رضي الله عنه حديث اثر يسمى يذكر عبد الله بن مسعود قال غامبا التكبير تكبير ايام التشريق انك يزوكواني كنيما بعد صلاه الصبح والفجر عن ابن مسعود قال غامبا التكبير كليت التكبير ايام التشريق بعد صلاه الصبح من يوم عرفه وكفي يدك نكرو عرفه الى بعد العصر كتوس بعد العصر من يوم النحر unako luksara ebisoro sunna jetusembyayo la tushra'u as-salatu fil musalla qabla al-eid wala ba'dahu tekiragirwa muntu kusala yo sunna mu kifaa wasali baidi wadoluva nyima lwaidi tosalira wo sunna tosala wo sala yonna obatahiyatul masjid obani obe ewerekera idi tosala yo tahigura ruji chaidi atototote kayona chigara ruji chachi chai tosalira wo chigura ruji wade chigara ruji kubanga zukuri ye ine chigura ruji ne chigara ruji okitaba fajire ina chigura ruji teina chigara ruji ani ibn abbas agamba anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mbaka wa allah kharaja yawm al-adha yafuru ma kunna kula salatu al-adha aw yawm al-fitr wa ba kunna kula salatu al-fitr fa salla rak'atayn sala kabbi lam yusalli qabla huma wala ba'da huma tiyasara yusalla yunna before irakeze biri oba oluvanyuma lwesola ezo irakezo ebiri tugenda kumawo tujja kutandikira ku sunna eyo 11 tugendere ddala paka netunamalayo ebikwatagana neswala eya idi era oba oliawo byebikomekereza ekitabo ekikwatagana ne kitabu swala netutandika kitabu janaiz والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.